abasoga okwetooloola ensi yonna ne Uganda yonna okutwaliza awamu. Ffenna tuli mu keetereekererako okulaba ku mbaga ey'ebyafaayo era ey'okuba mawuuno ng'entanda okuli ekibya nga Issebantu William Wilberforce Kadumbula Nadiopo owookuna ayanjula Inebantu Jovia Mutesi. William Wilberforce Kadumbula Gabula Nadiopo owookuna yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 1 Novemba w'omwaka gwa 1988 mu bitundu by'e Kamuli mu disitulikiti y'e Jinja. Taata we yali profesa era nga ye Profesa Wilson Gabula Nadiope n'omukyala Josephine Nadiope bonna kati abagenzi. Kkiriza nsooke empiseewo obubaka buno. Ono ye Mwesigye William Munnayuganda akutegeeza gwe wenna ow'obuwala n'ow'obulenzi eyeetaaga okugenda okukola ensimbi mu nsi nga Dubai n'awalala nti mutuukirire ng'oyita ku nnamba ze ziri wansi awo kuba ye ensonga zinaziisiza ddala mu bwangu ng'aziika mujja we ate nga n'emisaala misava nnyo ddala. Wilberforce Gabula akabugumo k'abakadde be yafuna katono ddala kuba taata we nga kyajja muzaala ennaku z'omwezi nga 1 Novemba 1988. Laba ate bw'ava mu bulamu bw'ensi mu mwaka gwa 1991 kitegeeza waayita emyaka 3 gyokka era mutabani we gye yali awezezza. Ebyo biba bikyali bityo n'emyaka 3 giba teginnayita ate ne maama w'omukadde Josephine Nadiope n'aleka ewoma mu 1993. Bakadde be nga bamaze okukkirira e Kaganga yatwalibwa jjajjaawe yamukuza ku kyalo wa Kalenge ekisangibwa mu ggombolola y'e Mafumbira mu disitulikiti y'e Jinja. Teweerabira Ryan Global Air Express Cargo abajja okukusaabaliza obulungi ebyamaguzi byo okubijja mu mawanga nga China, Dubai ne Turkey ne babituusa bulungi mu Uganda nga biyisibwa ku mazzi ne ku nnyonyi ate nga bakozesa obwangu obw'ekitalo bakubireko ku nnamba zaabwe ze ziri wansi muteese ebisingawo. Kyabazinga Gabula Nadiope ng'atuuse mu kiseera ky'okusoma yatwalibwa ku masomero nga Victoria Nile ne Rohana Academy gye yasomera omutendera ogwa primary okuva mu mwaka gwa 1995 okutuuka mu 2001. Omutendera ogwa primary ng'agukubye oluku mu mutwe ate yatandika okusoma ogwa secondary yatwalibwa ku Busoga College e Mwere. Essomero eryo yali abulira mu mwaka gwa 2005 ng'amaze ekibiina eky'essiniya ey'okuna. Okuva mu mwaka gwa 2006 okutuuka mu mwaka gwa 2007 yasoma ebibiina 2 okuli siniya ey'okutaano n'ey'omukaaga ku Kyambogo College School ng'atuuse ku ddaala erya University obwanga yabwolekeza ku Kyambogo University gye yatikkirwa Bachelor's Degree of Arts in Economics mu 2011. Yagenda okutikkirwa nga Kyabazinga wa Busoga ng'akola nga economist mu Ministry of Energy and Mineral Resources mu Uganda. Yasomerako ne mu ggwanga lya Bungereza era n'atikkirwa ng'afunye first class degree mu Business Administration okuva ku ssettendekero wa Coventry University mu 2015. Bano be ba Ivy Properties Limited be bokka bajja okukuguza ettaka eritaliiko nkaayana ate nga tebakoma kutunda wabula bagula n'okugula. Bakuyambako n'okukulaakulanya ettaka lyo okuli okukuzimbira n'okukufunira enju ez'okupangisa. Bakuwola n'ensimbi okuva ku mitwalo 20 okutuuka ku bukadde 10 eza siringi ya Uganda. Bakubireko ku nnamba zaabwe ez'essimu eziri wansi awo. Gabula Nadiope William Wilberforce Kadumbula owookuna okutuula mu ntebe y'obwa Kyabazinga. Yasikira Kyabazinga Henry Wakomoloki eyafa ku ntandikwa y'omwezi gwa Sebutemba mu mwaka ogwa 2008. Okuva mu mwaka gwa 2008 okutuuka mu mwaka gwa 2014 Obusoga tebwalina Kyabazinga olw'enkaayana ezaaliko kwaniaddako oluvannyuma lwa Kyabazinga Henry Wakomoloki okufa mu August w'omwaka gwa 2014 ennaku z'omwezi nga 23. Abalangira 11 abakulembera amasaza 11 agakola obwa Kyabazinga baasalawo batuule ku lunaku olwo balonde ani omutuufu era asaanidde okusikira entebe.
nga bwe nkutegeezezza nti abalangira bano bali 11 kyokka omu ku bo nga ye Prince Edward Kulumbuzi Wambuzi ate teyalabikako ku lutuula luno, ekyo ne kikubaganya bangi empawa. Prince Edward gwe nkubuulira ye mutabani wa Kyabazinga eyasemberayo ddala mu ntebe Henry Wakomoloki eyafa mu mwaka gwa 2008. Abalangira 10 bwe baatuula bassa kimu nga nkuyege nti William Wilberforce Kadumbula Gabula Nadiope yaba abeera Kyabazinga wa Busoga omujja. Kino nga kiwedde okusalwawo ennaku z'omwezi nga 23 August w'omwaka gwa 2014. Omwezi ogwaddako ogwa Septemba mu mwaka gwe gumu 2014 ennaku z'omwezi nga 13 Gabula William Wilberforce n'atikkirwa nga Nadiope owookuna mu butongole, wamma Obusoga ne bubuna essanyu olw'okufuna Kyabazinga omujja. Omukolo gw'okumutikkira gwetabwako abantu bangi, omwali n'abakungu okuva mu Bwakabaka bw'amawanga amalala n'omukulembeze w'eggwanga lyattu His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Ku mukolo guno yaliwo ng'atemya bukofu. Okuva ku olwo n'okutuuka mu mwaka guno obwa Kyabazinga bubadde nga tebuyanjuliranga nsi ine bantu wa Busoga okutuusa jjo ly'abalamu ennaku z'omwezi nga 7 Sebutemba Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala lwe yategeeza ensi nti ise bantu Gabula Nadiope owookuna yasiimye omukyala Jovia Mutesa okuba ine bantu wa Busoga. Kino tekyakoma mu bigambo, wabula n'olunaku olutongole olw'okwanjula Jovia Mutesi nalwo ne lulangirirwa nga z'ennaku z'omwezi nga 18 Novemba 2023 Obusoga bulyoke bubugaana essanyu. Emboozi nzikiriza nsooke ngiwunzikire wano nnywe ku lwendo lw'amazzi ate we nnaatandikira ng'embaga ewedde. Nze Jamie Radio Uganda awangaale nnyo ise bantu William Wilberforce Kadumbula Gabula Nadiope owookuna.